Salt TV atera ne Salt Media app. Mwenna abali emitala w'amanja ku Salt Media app, namwe abali ku Facebook ya Salt, namwe abali ku YouTube ya Salt. Tubaniriza mu kaseera aka program emisingi egiva wali mu Zaburi 11 olunyiriri olwokusatu. Bible egamba nti obanga emisingi giri zikirizibwa, kiki omutuukirivu kyayinza okukola? The Bible teaches in the book of Psalms chapter 11 verse 3. I read in the New King James Version. He says that if the foundations are destroyed, what can the righteous do? So that's how this program started. We noted that it's not wise to fold our hands, but to do something. So emisingi yajatandikirawo Mukama najituwanga program, era ye program eyasookera ddala ku mpewo za Salt Media yange live. So tugenda kujaguza emyaka mukaaga kasookedde Salt Media eggulawo. Nolwekyo emyaka mukaaga egyo tuzze tulinnyalinnya, tuzze tweyongerako, situmanyi gwe wagyegattako ddi kweje emyaka omukaaga gwobalako emeka. Okay, gyobalako Salt Media ogyenyumirizaamu otya? Emyaka omukaaga gye tumaze Salt Media ogyenyumirizaamu otya? So tugenda kweza emyaka mukaaga ng'ennaku z'omwezi 3 Novemba lwe lwokubiri lwa wiiki ejja. Olwaleero lwakubiri naye ate olwaleero Monday olwokubiri wa wiiki ejja lujja kuba lutwala butereevu mu kujaguza kuli okunene okwokusala keeke. Newankubadde nga embeera tetuganya nnyo, naye ndowooza kye tunaakola kwe kusala keeke ey'ekigambo kya Katonda, kubanga yagamba nti ekigambo kye gwe mugaati. Nolwekyo tujja kumakinga sure nti message esobola okugabanibwa ffenna netuyamba. Bannamawulire baffe batambula mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu nga bagenda bakuŋŋaanya ebirowoozo byammwe. Salt Media mugiganyiddwamu mutya? Ebayisiza etya? Mbalamusizaako mikono gyaffe mwenna, nsookedde ku ebyo byenjogedde, naye nga mbalamusizaako abali 107 Salt FM Kampala n'emiriraano gyonna n'ebizinga, abali ku 98.2 Jinja Busoga yonna n'ebizinga, abali ku 102.6 Salt FM Mbale, Eastern yonna kumpi tugizinga kerude ne tuyingira ne Kenya, namwe abali mu bitundu by'emubende ku 97.5 Salt FM. Era mwenna tubalamusiza kugendera paka y'obukomansimbi Kyenkwanzi yonna gye tutuukeeyo Kiboga. Abali ku 9.3 Salt FM Fort Portal okugendera ddala paka e Kasese, abeehoyima abe Masindi, abeekyegeegwa, mwenna abeekakumiro tubatumiddeko era tubaniza program emisingi. Sideka mikono gyaffe banyambalala abali ku 9.5 okugendera ddala mu paka ku boda ezituliraanye wonna weekavalinga. Naye tulina amawulire amalungi olunaku olwaleero nti oluvannyuma lw'ennaku 222 oluvannyuma lw'emyezi 7 n'ennaku 8 olwaleero tubadde mu saavisi esoose after 222 days, 7 months and 8 days. Bwekuba kubala kwa kipangisa myezi 8, kubanga olunaku lw'osula mu nju y'omuntu lubalibwa. Nolwekyo tukoze emyezi 7 n'ennaku 8 nga Kanani muggale bulungi. Naye tubakulisaayo mwenna ababaddeyo mu ngeri y'okubanga mubadde ku TV zammwe. Eggwanga lyonna libadde lituninze. Tubakulisaayo mwenna ababadde naffe okuyita ku radio zammwe. Tubakulisaayo mwenna ababadde naffe okuyita ku Salt Media app, okuyita ku YouTube, okuyita ku Facebook. Nabadde sinabagenda Kanani n'amasimu agamu nga gava mu Egypt, amalala nga gava Southern Sudan.
nga bagamba ffe tuli ku standby. So nafunye amawulire amasimu agava mu USA, agabadde gava mu Buwarabu, nafunye amasimu agava e South Korea, ab'omu UK, kwega neewuunya ab'e Canada. Waliwo omwami omu bamuyita Balije ali South Africa, yawereza message mukyala kiwanuka yawereza message South Africa, bonna bagamba tuli ku standby tuddayo Kanani. Kwegamba neewuunya Abalije muli eyo muzeeye Kanani mu ngeri ki. But we thank God for the church without walls. Everyone was excited. Abantu bonna gye babadde mu ggwanga mu nsi yonna nga bawulira baddayo Kanani. So service eno gye tukolera mu studio tukoze obulungi obutali butono. Naye n'ababeera ku internet, ababeera ku social media app, ababeera ku YouTube, ababeera ku Facebook, ababeera ku TV, ababeera ku radio, nabo baagala okuwulira response ya crowd yeyo. Ekibiina nga kiddamu nabo bawulira nga baba kibakolera. Awulira nga bali bwe baanukula bwe bakuba amiina naye abawulira amiina. Naye mwebala okunsabira nti nyimiridde mu studio zino okumala emyezi egyo kumpi 8 nga tuweereza. Ali ku Salt TV bakutereddeko ekibadde Kanani social distance eyo yennyini nyini eyalagirwa. Tubadde mu fuuti kumpi 8 awamu awabadde watono ennyo zibadde fuuti 5 ndowooza. Naye tubadde mu fuuti 8 6 10 njogera fuuti soogera mita zo ate zibadde nnyingi. Naye nga ettaka lizeemu okunywegerwa. Ettaka linywegeddwa ekitibwa kya Katonda, ettaka ettukuvu erya Kanani. Abantu basabye, tubadde n'abasumba abazze ne tukuŋŋaanira wamu nabo. Abantu abamu baakedde bukeezi. Nsaba okwetondera abakyala bannakawere. Mu bakyala bannakawere abalemeseddwa okuyingira mwe muli n'omukyala w'omusumba okumanya kibadde kika. Mukyala w'omusumba Victor Francis Mutaawe, omusumba wa Prime Ministers International, tasobodde kuyitawo nakawere era musumba ayingidde yekka ngama musumba. Kati tukole tutya konze kasita Divine Shop eri wali agende ku Divine mu makere ekikoni omwo awali edduuka main shop ya Divine wobatundira engatto z'abakulu n'abato, agenda asabirawo ku TV kubanga betuma ne tuyisaawo mukyalawo olw'okubanga mukyala wa musumba ng'asitudde baby. Then bali abakyala nga bameka bali abali wali n'abaana bajja kugamba kirabika tetuli fair. So kino ekintu tunokitambuza nga tuli fair. Ndowooza mujja tusonyiwa bannakawere twagamba nti abaana abato abatali mu teen age okukkira ddala wansi okuva ku 12 okukka tebakkirizibwa kujja. So naye ndowooza twakyogera bubi. Tetwagamba nti abayonsa bannakawere abaana timubaleeta. Nolwekyo ndowooza yebadde ensobi yaffe era twagala kubeetondera. Songa ekituufu kiri nti obanga tuganya ow'emyaka 12, ow'emyaka 10, 9, 8, 7, 6 ekimu ku bibagaana tebasobola kwambala masiki nga ffe abantu abakulu bwe tuzambadde. Ekyokubiri ekibagaana immunity yaabwe tennaba kusobola kulwanagana na ndwadde nkambwe bato. So tubeetondedde nnyo bannakawere ababadde wabwerwa naye mwebale nnyo, temwekyanze, temuyombye, temukoze mutya, mubaddewo kaawo musabidde mu kkubo. Tekikkirizibwa okusabirawo mu kkubo. Nolwekyo tusaba ennaku ezisigaddeyo tukimanye nti okukuŋŋaana okwo kw'abantu bakulu ali ku Salt TV ndowooza osobola okiraba era tugenda kikola nga bwe tutyo tukiteekeyo nga bwe kiri. Gavumenti esobola okulaba nti tetuli bamenyi b'amateeka. In other words, twandibadde twatandikirawo ng'abalala batandika nga babagambye 7 naye ne batabeerayo na 7. Tewaliwo n'abamu ababeerayo nga balina 7 bano bemmanyiika ab'omu Kampala oba mizigiti oba mainstream amakanisa amakereziya n'abalokole bennyini temulimu abadde abeeramu na 7. Naye twagamba katukikwate mpola mpola kubanga ffe
ate tusobola kugamba nti omusumba bw'abanga ali mu church kamera etungira omusumba yekka okutuuka service lweneggwa nga bw'okiraba olwe bakikola kamera egaana okutula mu kibiina kubanga abaliyo basukka dda bangi fenga Mary House tuyina recordings ezimala okulaga nti amakanisa traditional n'abalokole n'emizikiti tewaliwo bali 7 tewali bali 14 tewaliyo bali 2 batandikira ku namba zinene okudda waggulu naye ate feti tusobola kikola bwe tutyo kyetwava tugoba emitendera ne tutuuza task force ne tutuuza abakulu abakulembera distance ogiraba tudidde tenti ebeeramu abantu 15 ne tugiteekamu abantu 8 ne tuddira ekifo daba gaapu eri wakati awo obunene bwayo ne tuddira ekifo nga kumpi kigendamu abantu abalala 15 okuva omuntu wali okutuuka omuntu omulala wali laba gaapu wagendawo abantu 15 so tufuba okulabika nti obulamu tubukuuma kubanga asiika obulamu tassa mukono ate tufuba okulabika nti kyetukola kya mwoyo so waakiri tugende mu bifo byaffe bisinzizibwamu nga bw'olaba Kanani tewabeerawo distractions nnyingi kizibu nnyo okubeerawo ng'otaataaganyizibwa n'ova ku mulamwa so service ebadde bwetu butunira ebbanga ngeri eri wakati ne boba oyisawo trailer eyitawo the gap between one believer to another is a big gap ndowooza olaba kati ng'ekyo ekibangirizi kumpi eka namba mulimu abantu abatawera 10 olwa distance ze tutaddewo nga tugamba nti lunch hours zigenda kubeerawo zitandise by this Monday era nga tugendagenda maaso okwegalira Katonda ku lw'ensi yaffe ne ku lw'obulamu bwaffe ng'abantu basekinoomu so twebaza Mukama nti abatusuubiza security bagituwadde security ebadde gulugulu tiwabadde wenewe kacyankana n'okonna naye ate tosobola kuteekinga bintu for granted so twagala kwebaza abakulu ab'ebyokwerinda security bagituwadde ebaddewo weewaawo tiwabaddewo kacyankana n'okonna akabaddewo akatatugenze bulungi ndowooza akabadde k'abannakawere bokka bannakawere situlabyewo bantu baleese baana abo abali below 13 years tugamba below 13 years kubanga owa teenager yenna asobola okwambala masiki asobola okukuma distance asobola okubeera mu kifo bamugambye okubeera n'atavaawo okuva ku myaka 13 okukka wansi 12 okukka wansi omwana atanaweza myaka 13 asobola okusituka w'omugambye okubeera n'avaawo so twebaza security twebaza ushering department twebaza abantu mwenna mbakulisaayo mwenna ababaddemu eyo maiden service mbakulisizaayo ddala mbebaza abaweereza buli kintu kyonna kumbi kibadde kyakuza bujja ebyuma byonna bibadde byafa toyinza kikiriza nti repairs z'ebyuma byokka bibadde mu bukadde nga 10 n'okusoba nga ebyuma bifaanagana ng'era bw'olaba emmotoka nti emmotoka bw'olwawo nga togivuga gisiibule ne bano abazireka mu maka nga batambudde baleka bazigyeko batule na buli kintu kyonna so bwedda bw'okomawo ebanga yakuzza buzza bujja so kasawundi naye era tulwanye tukozesezza ensimbi entonotono ezibaddewo okulabika nti repairinga tubeebaza okuba nti mukuumye empisa buli muntu ku ntebe ye wazinidde wasabidde wawanikidde emikono ku ntebe ye tewaliwo nsonga yakuzina nga weetolola n'ova we twakuwadde n'ogenda ewalala naye mukikoze kubanga mmwe mukikola bulijjo tugenda mu kisaawe Namboole nsaba omwana ali mu control room mpola onoonye video ya Namboole otulagire abantu bwe babeera mu Namboole nga Namboole yatusabye obutalinnya ku taafu ebiseera ebisinga tubadde nga tubeera mu Namboole mu October naye ng'ate waliwo n'emipiira egiri international so nga ennaku ntono ze tuba tuliyo mu nnaku 4-5 nga bajja kubayo omupiira so nga tulina okwekuuma obutalinnya ku muddo ekisaawe ne kijjula waggulu ne wansi ne kijjula ne wabweru naye ne watabawo omuntu n'omu yalinnye ku muddo gwa kisaawe kya Namboole so nga ate tewaliwo byuma bye tutaddewo nti tebibuukika
tewaliwo sengenge gwe tutaddewo nti anagezaako okuyingira mu muddo ogwo sengenge yajja mu kwagula. Tewaliwo basirikale be tutaddewo. Ate nga tuyita abantu bonna abalokole n'abatali balokole. So oyinza ogamba ntya omuntu bajjanga si mulokole oba oli awo yeetaabulire bye twogerako. Basebo ne bannyabo tumanyiddwa nti tuweereza Katonda. Omuntu bajja we tuli abajja kuwuliriza kye twogedde takisukkako. So omwana ataddeyo short eriyo view ya Namboole. Tujjuza waggulu mu Namboole ne tujjuza wansi awasigadde nga tuwali kyuma kyonna kyateekeddwawo nti abantu tebabuukawo okulinnya ku ttaafu. Abantu ne beefuga bokka. Akasawe ne kasigala wakati bwe kati. Ababeera emitala w'amayanja oluusi tebakkiriza na kukkiriza nti kirabika ekyo ekintu kiri mu Uganda. Naye nga kibeera mu Uganda, kibeera mu every October okujjako guno omwaka gwe tutagenzeeyo nga n'ekyatugaana okgendayo ye n'embeera eriwo ey'obutakuŋŋaana bantu bangi olw'okwewala okusaasaanya endwadde. Naye bwe tubeera mu Namboole twatandika ogendayo mu 2016. By then nga tumaze okujjuza na Kibonga Kampala ina abajjudde be tukola olukuŋŋaana ne tugamba tugende mu Namboole oba oli awo yo wanaatuyambako. Naye abantu bajjula ebweru ne bajjula n'emunda. Naye nga bw'olaba ekyo ekisaawe kisigalawo wakati. Twogerera ku leediyo kuno na ku TV Salt Media ne tubagamba mwenna abava gye muva East, West, North, Central, we are not allowed to put a step on the turf. And that's it. Tuwali byuma betuteekawo tewali basirikale. Naye oyinza okuteekawo abasirikale bakumena mungi w'omuntu oyo gw'olaba wansi mu kisaawe Namboole gwali ku Salt TV. Abo nga bagambye okuyingira mu kisaawe balinye ku green oyo. Musobola kubaziyiza n'abasirikale bameka. So twagala kubebaza olwa standard conduct, olwa standard discipline gye mulina. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Olwaleero mulaze ensi mugiraze machuwa nga babatera okugamba. Ensi mugiraze machuwa wangi oli yagamba nti maturity nabaga nti kati bwe njogedde emirongo tijama ne gigwa kubanga ngambe nti mugiraze machuwa. Mugiraze maturity oba machuwa yonna gy'oyagala okukissa nti mubadde ku Kanani ne mujjayo discipline yaffe eri gye tubeera nayo mu kisaawe Namboole every October Independence Night ku mulundi guno gye twakoze scientifically kubanga tutwabasobodde kuyingira. Tumanyinga mwenna gye mubadde mulaba ekinaasooka kinaabeera kitya. Tuddamu okubategeeza nti kati okusaba kuguddwawo ku Canaan land with the highest level of discipline, very organized. Twataddewo bomba omuntu tumusanitizinga yenna tukufuuyira wenna okuva ku mutwe paka mu ntobo z'ebigere. Emmotoka ne tugifuuyira, engalo zo ne tuzifuuyira, n'ovaawo nga mu butuufu you are very well disinfected. Kati n'ogenda ate wali ne tukujjako details ba ushers line namba ya ba usher 20-30 buli omu alina ekitabo kinene bulungi. Tetuwandika ku bupapula, tetuwandika ku butabotabo. Twagala kwebaza His Excellency Yoweri Kaguta Museveni nti essomo lyagenza agaba ku radio litumala bulungi. Nange kenyini mpita mu system sikulwanga nyina we mpise ali ku Salt TV ndozo okirabi. Mpita mu system nange ne ba sanitizing nzenna. Then betuvaawo tugenda waliwe tukumira records. Ekintu ne kibanga kitambula bulungi. Ekyo kibadde ku buli muntu abaddeyo kasitaba nga akkiriziddwa okuyingira. Atakkiriziddwa okuyingira yoyo yekaze n'akaana akato, akaana akawere tetukkiriza kurisikinga bulamu bw'abantu. Era tugenda betuto nga tweyongera okulaba mu ngeri gye tukitambuzaamu. Ndowooza olaba gap between one believer to another. Look at that gap. Look at that gap. Eri mu tenti, buli tenti ebeeramu abantu 1,500. Tuleseemu abantu 8 gwokka. 2 ku ntandikwa ya tenti, 2 mu makkati, 2 ku ntandikwa ya feeze ey'okubiri ne 2 awasemba. Abantu 8.
naye at least tutandise olw'ekisa kya Katonda. So tukola kyonna ekisoboka records zisigalawo singa in case wabaawo ekintu naye nga tukkiriza Katonda nti tewali wate kigenda kubaawo. So ettaka ddene ku bunene bwalyo tugenda kulikozesa. Kye twagala okwongera okubasaba kwe kuba nti emmotoka ez'obwannannyini ne pikipiki tugenda kubyesonyiwa kubanga tukizudde nti gye tupaakinze emmotoka zitufunzizaamu. Tugenza okwekanga nga tulina okutula ku ekazi zonna 8 n'ekitundu ate mu space eri beyond kweye yalagirwa. So owa control omuntu zatu twale wali awalinga wali akafuko omuntu alabanga wabadde abantu abangi tewaliwo badde bantu bangi n'akamu n'akatono wemulaba awalinga wali abantu abangi pikipiki njala side eri ya pikipiki ali mu control room tuduso twale ku side eri eriko pikipiki waliwo side eriko pikipiki oyinza nga nti batuddewo bangi gaapu esigadde yeemala neri wansi mu parking kati pikipiki ziziri weziri awo tusuubira abantu okubanga batuulawo. Nolwekyo ennyonta gye tulina tukkirize tugumiikirize nga bwe tuleseeyo abaana baffe tulekeyo emmotoka tulekeyo pikipiki. Mikwano gyaffe aba bodaboda mwebale nnyo okwagala Mukama musale amagezi. Ate naawe nakawere omwana bw'aba asuumuseemu nga waliwo asobola omulabirira ewaka nga bwe wandimulabiridde jangu mu service. So that has been the beginning. It has been a wonderful Monday. Kiba kitegeeza nti bwe tuba titugenda kubaawo na mmotoka ziserengetayo nga tuwali bodaboda egenda kuserengetayo n'eri ekkuba eddene bwerityo ng'erigenda ku Kampala Road, kiba kitegeeza ekkuba eno nalyo tugenda diteekamu obutebe mu ngeri eyo ey'obwegendereza. So naye erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bakulisayo mwenna abazze okuba nti mwazze nga ddala muyina ennyonta ekyali ku buli muntu yenna. So this is a Monday. Tugenda betyo ku Tuesday, tugenda betyo ku Wednesday, tugenda betyo ku Thursday, tugenda betyo ku Friday, tujja kuwumula mu Saturday, ate tukomewo Sunday. Ku Sunday ng'ennaku z'omwezi lumu November lwe lunaku lwaffe olugenda okusooka mu Sunday service okubanga kuno tetugikoledde mu studio za Salt FM na TV wabula nga tukoledde ku Canaan Land. Night prayers twagamba nti ezo teziribeerayo until when we have totally defeated the enemy COVID-19. Kiseera kirituuka buli kintu kyonna ne kitereera. So that is the new normal, but in a spiritual and organized way. Spiritual and organized way. Eryo vyeyo waliwo olengera nga walinga bali abantu abangi ezo pikipiki zokka kubanga zabadde zipakinze wano waggulu wola bali ku TV wano waggulu wola bawatandikirwa era na walinga abantu abangi abo si bantu ezo pikipiki ne wali wansi wola banga walinga wali abantu abangi abo nabo si bantu ezo pikipiki walabera ziri ku side ya motoka. So kyetuva tusaba nti olw'okuba buli nnaku tugenda kweyongerako n'ennyonta eyo etusumbuwa mu myoyo gyaffe, tusaba abapikipiki n'ab'emmotoka tuzireke. Emmotoka ekudroping eserengeteddeyo ku mulimo ojja bakubira essimu obudde tugenda bukwata. Olwaleero ebadde ntandikwa tubadde n'ebintu bingi ne tukola ki eri ekkubo ly'eŋŋamba eryeddene ennyo eriyita wakati mu ttaka eriserengesa emmotoka. Singa tuba tituleese emmotoka na pikipiki kiba kitegeeza nti tugenda kulikozesa okuteekamu entebe. So olwaleero kubadde kutandika tukitambuza nnyo ne tulabika nti twatandise 6 okugenda ku mpewo, twatandise actually twatandise 5 tumaze essaawa 9 naye Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday tugenda kubanga tutandika ku ssaawa okujja ku mpewo
kukana nyoli wa dembo okubanga otuukayo nga bukyali naddala gwaga nti neetaaga kali akafo kange akalina distance yalagirwa nsobola okubanga ntuula nfukumula omutima gwange eri Mukama. Tewali musango gw'oboziza, naye tugenda kukwata obudde nti ku radio kuno ku ssaawa 6 n'ekitundu zennyini service eba egendayo nga bwe badde egendayo nga ndi mu studio. Ate ku TV ku ssaawa 8 gwennyini service eba egendayo. Amakulu gaakyo nti eya radio ebeera eggwa bweti eri ebeera erikodingiddwa nga tuli Kanani, ate olwo neekuteekerwayo nga bwebadde nga twali kye tukwese ne tugiteekayo nga bwebadde with its raw material ne tugiteekayo ku Soroti TV. Genda maaso n'okubalaga kituufu ki kye tukola, so omuntu aleme kulimba muntu munne, waleme kuba wafera munne era baguddewo era bakoze bati era bakoze kye tukola okiraba era oli bwakulimba omukeneka bukenesi n'omugantira ba gap yiyo nagirabya abamu mwabirikodinze ku simu zammwe oli bwabagezaako okufera ng'omuganti esimu yino etulaga ekiriyo. So mbasaba twemanyize mpola Tuesday, Wednesday, Thursday tubenga tukyaleeta piki n'emu wadde emmotoka nga tujja twetegesa okuwaayo emitima gyaffe. Twebaza banneyiba baffe okutwaniriza obulungi, twebaza banneyiba baffe okubanga bakuumye ettaka eryo emyezi 8 nga tuwaliwo kabi konna kalibaddeko. Tubebaliza ddala olw'okutwagala batwaniriza. Ekiwubalo kibadde kibeera mu Makerere Kikoni omwo, ekiwubalo kibadde Makerere awo nga House of Prayer yaggalawo nga tekigambikako. In fact aba taxi park nga bagamba park banatera kuzivaamu buvi. So we are a blessing in every area. We are a blessing in your houses, in every household. Salt Media is a blessing. We are a blessing at Canaan land, in the area where God gave us such a big land to worship Him from. We are a blessing everywhere. So tubebaza abantu mwenna abamu mwalinze mulabire ku TV kinabeera kitya. Ekirungi kya services neza Monday to Friday. Weesalirawo n'ogamba nja kugenda ku Monday nzireyo ku Lwokuna. Si kyateeka nti oteekwa okudda enkeera. Gwe weesalirawo. So abamu bajja mulundi gumu gwokka mu wiiki ne weewuunya n'ogamba nti kati ataze yaliwa. Abalala bajja emirundi 2 mu wiiki nga timetable yamwe bwetambula. So it has been a wonderful kick-off. Sunday service nga 1 November yegenda okugulawo, ate nga 2 ku Monday 2 November tutandika ekisiibo ky'ennaku 14, ennaku 14 ez'okusiiba kwa November, the 14 days. Tewaliwo kye tufunye nga tukijja ku mukeeka. Era sitaani twagala omutegeeza ntasobola tuza mabega kubanga tukijje mu kwewaayo, tukijje mu kukkiriza, tukijje mu kugumiikiriza, tukijje mu kusaba, tukijje mu bwesimbu. Yensonga laki tusobola okuleeta abakulu ne tubaga nti bannange abakulu buli nyumba eba n'ebyayo. Eriyo be bagamba nti bakomewo 7 nga bakanya kuleeta namba ya 7 naye nga bandi badde babagamba nti batule mu mita 2. So nga 7 eyo kitegeeza nti bandi baddewo 15 oba 2. Naye nabo babeerawo nga bali 7 nga bagamba batugamba 7 naye nga 7 eyo eri mu kanyigo. So nga ffe tulowooza nti ndoza meters, social distance, keeping SOPs zonna, okudisinfectinga, sanitizing, buli kimu nga tukikoze bulungi. Ettaka bwe lito bolituukako n'ogamba nti tebaddanga paka corona waligenda, then oba tobadde fair. So tukikolera mu musana. Njagala kubebaza abantu mwe ababaddeyo buli muntu ali mu kubalaba ku TV, mwebala okuba nti buli muntu yasigadde katebeke. Ekyo kyensaba kye tuba tutwala mu maaso, ettendo nga likubwa nga tutendereza Mukama, nga waliwo okusinza. Bw'oba fukamira katebe bwe bakuwadde. Bw'oba wanika mikono giwanikiraawo. Bw'oba ozina awo katebeko oba ozinira.
bw'oba wakweyala mu ttaka awo ennyini wooli we baakuwadde oba weeyalira mu ttaka totta distance totta gapping gye tutaddewo ntegerekese bulungi so nziramu okusaba buli ayina bebi tetwagala kuzanya na bulamu bwa bebi wo sigala ku TV oba ku radio tetujja kubawo na Sunday school okutuuka embeera lweritereera kyetubadde tuyaayaanira at least kwe kudda ku ttaka ettukuvu erya Canaan Land so mwebale okuntegera amatu mwebale okulabika nti muntegedde bulungi mwebale okutega Salt Media mwebale okutegeeza bannammwe mwebale okukipromotinga twatomeddwa ebyamagero nga bigira kumukumu nga twakalabika nti tugenda okuddamu okuterera ku Kanani sitaani mugwagwa nga bw'okyolira ng'ekya Kanani tukiwangudde tuddeyo ne Star Times neekuba essimu ngega nti tuteredde ekifaananyi kye mwali mwagala kyennyini n'eddoboozi bye tutaddeko so olw'omukaaga nga 24 agenda okwera essaawa 10 nga Soloti TV yazzeeko dda ku Star Times channel 288 ab'ekyotera ab'e Masaka abali mu area zino zonna ab'eruweera ab'ejjinja buli ayina antena ne tutandika okubalatenga nti muzeeko era tubakubiriza nti musasule sente ze mwali muteeka okusasula okuddako okw'omwezi abamu badde temusasula nga muzikuŋŋaanya musobole okugula Go TV oba musobole okugula endala yonna obazaamu oba Zuku oba DSTV naye era abali up country namwe abaali balabira ku bisowaani bya Star Times eyo ku kisowaani tebanaba kugizaako ate tutulina garanti ku nsonga eyo gwosobola okugula Zuku osobola okugula Azam osobola okugula DSTV nojjayo ekisowaani ekitakutuusaako Salt naye aba antena oba okuŋŋaanyizaawo entonotono genda ogule Star Times eya antena abadde agirina sasulayo kale waakiri akolunaku olabe nti Salt yateredde bulungi then oluvannyuma osasule omwezi muddeeko musasule muddeeko tuweereze Katonda ekifaananyi ekirungi baakituwadde eddoboozi eddungi baalituwadde so we congratulate the administration of Star Times mwebale nnyo okuba nti mwakoze bizinensi ey'amagezi ne tuva mu birala byonna bye tubaddemu Mukama batuweera omukisa kanfunemu ka break katono nnyo ate tukomewo tumalize programu y'emisingi olunaku olwaleero tugitambulizaawo eggwanga lyaffe ligenda kuwona bingi Zabbuli 33 olunyiriri ole 12 sisobola okumalako ekintu kisooka nga sikuwaddeyo olunyiriri Zabbuli 33 olunyiriri ole 12 Bayibuli egamba nti liweereddwa omukisa eggwanga erina Mukama okubanga ye Katonda waalyo ensi Katonda gye yeerondedde abantu bawadde omukisa Psalms 33 verse 12 Blessed is the nation whose God is the Lord, the people of his own inheritance, the chosen people of God. So eggwanga lino lyateekebwayo mu mikono gya Katonda liri mu bibatu bya Katonda okusaba nga kulabika nti kwa kitegeevu nga bw'okulaba tekuteekwa kuziyizibwa wabula okuweebwa ekyo ekyalagirwa ate n'ensi esobola okubanga ewangula omwana wa Salt TV olunyirira lutaddeyo eggwanga erina Mukama okuba Katonda waalyo liweereddwa omukisa abantu be yalonda okuba obusika bweye so naffe nga tulabira ku mukulembeze waffe engeri gyayagalamu Katonda services za conductinze mu State House distance gye babadde beewa ffe twewadde nnene ekubisaamu emirundi n'emirundi kweyo gye twali tulabe mu State House nga abakabona bakuŋŋaanya okusaba n'abakulu abatendinze kumpi we babadde batuula bonna ffe tutaddewo abantu nga 8 awadde wabeera abantu nga 40 tutaddewo abantu nga 8 so tugoberedde ekyo ekyokuba nti omukulembeze ayagala Katonda okusaba kwetaagibwa mu State House naffe ne tugamba nti kutaka ettukuvu katuzeeyo service ng'eri ddala mu mateeka ate nga ya mwoyo katugendeko mu kuwummulamu katono n'olunyiri olulwenkuwadde tovaawo. Soul Television, Femunyo.
Abooluganda Mukama ffe yeebazibwe, erinnya lya Mukama ffe lyebazibwe era lyebazibwe nnyo nnyini. Twagamba nti okusinziira Mukama byatukoledde ne waatuyisizza ate ne waakyatuyisa, oba oli mulokole oba toli mulokole, ogwanidde okwebaza Katonda. So tugamba nti Mukama yeebazibwe nga tuli balokole abalokolebwa Mukama ffe Yesu, era ne tugamba nti Mukama yeebazibwe kubanga ye Katonda abalina omubiri bonna. Nolwekyo mbeebalizaako Mukama, yeebale abakuumye, yeebale abalabiridde, yeebale abalwaniridde, yeebale atuteeredde emmere ku mmeeza okuva lwe twayingira mu kusoomoozebwa okwali kuteetegekeddwa, naye ye n'alaga nti bulijjo amanyi ebinaabaawo kubanga ye Katonda amanyi enkomerero ate ku ntandikwa yaayo. Olwaleero nno nzize mu maaso gammwe ng'ensonga ezindeese tumaze kuzikkaanyaako. Tutudde mu kuteesa kwaffe ng'abasumba ba House of Prayer Ministries International ate n'abakadde b'ekkanisa, ne tubaako ensonga enkulu ezibadde zitutomera ze tuteesezzaako, nti mmwe mwennyini gye muli abasinga obungi mubadde mukuba amasimu nga mwagala okumanya nga mumaze okuddamu okukola ate nga church zirabika nti zo tezinnaba kubeera active. Mukole mutya ku bimu byammwe by'ekkumi, mukole mutya ku biweebwayo, mukole mutya ku bweyamo bwammwe, mukole mutya ku buwagizi bwammwe. Abaagala Salt Media, twebaza Katonda, siffe ayi Mukama, naye erinnya ly'Omukama lye liba ligulumizibwa, nti okuva embeera eno lwe yatandika tutambudde emyezi gyonna nga tetusabanga kintu kyonna, naye ng'ate saavisi tugiwayo mu bujjuvu bwayo. Twagamba nti obanga mukozesa akatono ke mulina, naffe katulwane, katugume, katwenyweze, tukozesa akatono ke tulina. Newankubadde nga bye tukola tebyatusobozesa ate kukendeeza bisale. Bw'oba osasula layisinsi za radio, bw'oba osasula layisinsi za TV, amafuta, intaneti, ate byo tebikusalirako nti kubanga embeera weeri. Naye tulwanye okulwana okulungi okw'okukkiriza. Tubeebaza olw'okutusabira, tubeebaza olw'okutwegayiririra, tubeebaza olw'okubeera mu maaso ga Mukama ku lw'obuweereza buno. Naffe bwe tuweereza tuba naye tuyimira nitugamba naye Mukama si ffe, naye waliwo abantu ddala abayimiridde tusobole okutambuza obuweereza buno. Kale abaweereddwa omukisa ku Salt FM zonna 6, abaweereddwa omukisa ku Salt Television okuva ku free to air paka ku DSTV, abaweereddwa omukisa nga musinziira emitala w'amanja ku Salt Media app, ababeera ku YouTube ya Salt ne Salt Facebook, twebaliza wamu Mukama olw'okubanga muweereddwa omukisa. Mukama emabegakaawo yampa ekigambo ky'okusabira abantu ababanja, abalina bye batunda nga byalemerawo, ababadde balina bye bakola nga tebitambula, nti kolayo obweyamu Katonda bw'abanga akikozeeko. Omugambe Mukama, nange mu Salt nfuniramu omukisa, nja genda ku Salt nkole contribution. Tumaliriza meeting ne tukola conclusion bwe tuzze nga tugamba nti bw'obanga ozzeemu okukola, obanga ne wali wonna we twali nga tetusaba kantu konna, ng'olinayo engeri gy'oli oyawulamu ekimu ky'ekkumi kyo, obanga olina engeri yonna gy'obadde blessed wakati mu buweereza bwa House of Prayer Ministries International bwekutuusizaako ku Salt Media, ng'onoonya engeri gy'osobola okikolamu, mujjukiranga ne akawunti yennyini eya Pentagon, ebirango byonna twabijjako bujja ku Salt FM, Salt TV, ku Salt Media konna twabijjako ne tugamba nedda abantu bano gye bali n'abaana baabwe ne famire zaabwe twaliyo kantu konna. Obanga oyina engeri gy'otandisa okuyingizaamu, ate n'abakuyingiza tukusabira Katonda emirimu gyo gisumulwe era n'okuyingiza kubeerewo. Naye Mukama bw'abanga gwakukubidde ekkubo nga olina kye watunda wakola obweyamo, oyinza n'okuba nga toli member wa House of Prayer, naye ng'ate oyagala obuweereza buno bugende mu maaso. Bw'okuba tooki bw'oti olaba nga tuweereza Katonda n'obwesigwa mu maaso go ne mu maaso ge, ng'oyagala kukola contribution. Tuvuddeyo n'abakadde b'ekkanisa n'abasuma ne tugamba nti akawunti namba tuzibawe, si masimu, akawunti namba, nga tugenda bajjukiza akawunti eya Pentagon, kubanga eya Pentagon osobola okuweererezaako ng'osinzira ku simu yo. Centenary Bank erina engeri gye yakolamu sisitimu yaayo, nti bw'oba olina akawunti mu Centenary Bank osinzira ku simu yo n'owakisesinga akawunti yo,
osobola okuweereza ssente ku akawunti yonna gy'oba oyagadde. Ate era balina ne points ezo ze bayita centenary agents ziri mu ggwanga lyonna. Mu kifo ky'okukozesa essimu nti otuweereze, kozesa Centenary Bank, sente ozitwale we tusobola okuba n'embalirira entuufu. Okay? Akawunti yaffe abamu mugyerabidde. Mu Centenary Bank akawunti eri namba 31 0 6 00 6 njiddamu namba 31 0 6 00 6 eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Wonna w'osinziira ku branch ya Centenary Bank oba ku agent obanga gw'osobola okukikolera ku ssimu yo, teekayo sente ezo ze weeyama ku mutima gwo, teekayo sente ezo ezizimba obwakabaka bwa Katonda, ojja kuba okoze bulungi. Naye ate ku baagala okuwaayo ekimu ky'ekkumi, abaagala okuwaayo sapooti, abaagala okuwaayo ebiweebwayo byammwe mu kaseera kano ng'olaba Katonda akukwatiddeko, ate ng'olaba tojja kusobola kuzitereka, ndowooza nti ke kaseera tubawa akawunti gye musobola okuzitwala. Tulina akawunti 2 mu Abasa Bank. Abasa Bank mugimanyi ye yali Barclays Bank. Tulinayo eya $, tulinayo neya Uganda shillings. Waliwo mukama bagenda okuweera ddala omukisa mu $. Akawunti zino zonna nga bwe ziba muziwandiike. Bwe ziba za $, oziteeke ku ya $. Bwe ziba za Uganda, oziteeke ku ya Uganda. Akawunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Eri akawunti namba 6 00 2 9 7 6 8 0 kanjogere ne mu Luzungu. Our account number in Abasa Bank, it is in the names of House of Prayer Ministries International for purposes of tithing, supporting, or giving any offering. You can use account number 600-297-6801. Account number 600-297-6801. Uganda shillings account. Again, we have a $, account in Abasa Bank. Our $, account is in the names of House of Prayer Ministries International. The account number is 600-4793-410. I repeat, our account number in USDs is 600-4793-410. Eya $, yeyo, ate eya shillings eri 600 297 680. Akawunti ez'esatu nga bw'oziraba ku TV oba nga bw'oziwulira ku radio, ebbiri ziri mu Abasa Bank, emu eri mu Centenary Bank. Yeri yaffe ffenna twagikwata mu mutwe 31 0 3 6 00 akawunti ya Pentagon. Osobola ogikozesa ku bugazi bw'eggwanga lino ng'owaayo kyonna kyoyagala okuwaayo. Mbasabira omukisa Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo mu linnya lisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Tusaba abantu bano bonna abagamba obuweereza bwa Salt Media butukoze bulungi, abagamba obuweereza bwa House of Prayer butukoze bulungi, abagamba tubadde tunoonya engeri gye tusobola okuwaayo tithes and offerings and the support for the ministry. Mukama tusaba obatuweera omukisa ku bugazi bw'ensi eno. Tugusaba nga bakyakirowoozaako obulowooza, tugusaba nga basimbudde okukiteeka mu nkola, tugusaba nga bakitadde mu nkola. Omukisa ogulondoola gubalondoole mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Mukama batuweera omukisa. Mwebale okututegeera, mwebale okutwagala, mwebale okusinga byonna okwagala Katonda, okusaba obutayosa, obutazikiza muliro. Sigala ku Salt Media. Mukama abampeera omukisa. Alozias bugingo ge gange ku lwa bannange bonna. God bless you.
Television Femunyo. Ngera bwokiwulidde ekigambo ali ku Salt FM zonna omukaaga abali ku Salt Media app emitala w'amayanja abali ku YouTube ya Salt namwe abali ku Facebook ya Salt namwe abali ku Salt TV tubayozayoza mmwe abazeeko ku Star Times channel 288 bobanga oli eno osobola okubirako ku ali mu area za Eastern Uganda mugamba akebere ku Star Times ya antenna alabe yandibanga y'omu ku bannamukisa abazeeko n'ekifaananyi ekisingira ddala obulungi ekya Salt TV ate era ne audio kati olaba ekifaananyi nga kirungi nnyo ate n'eddoboozi nga ddungi ddala. Ono aweereza message ng'agamba nti musumba okusaba n'okusiiba kutandika ddi mwebale nnyo mwebalire ddala okubanja ebyo eby'obutuukirivu. Bayibuli eyogera mu kitabo kya Matayo sura 6 olunyiriri olwa 3 nti musooke munoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu ebisigadde byonna muli byongerwako ebyo byonna ebisigadde muli byongerwako. N'olwekyo kati bw'obuuza ekigambo ky'okusaba n'okusiiba kitegeeza nti gw'olina level okwogenze nziramu ku lwa message gy'oweereza nti okusaba n'okusiiba kutandika nga 2 Novemba kwa nnaku 14 era kujja kuba kutuyamba okwongera okunywera. Tulina emyezi 2 okumalako omwaka. Katonda tebakulima nti yeetaaga myezi 2, tebakulima nti yeetaaga Sunday 2, tebakulima nti yeetaaga saawa 2 ne mu katikitiki n'obutawera akolawo ekyamagero. Katonda yakuba ekubo mu nnyanja tekyetaagisa bbanga nnyanja lyamala ng'ekulukutiraawo. Yakuba bukubi kkubo mu lutemya lw'ekikkowe nga babadde sitaaka ku seashores kati nga bayita wakati mu nnyanja naye ku lukalu. Naye tuteeka okuba nga tutambulira wamu ne Katonda. Era obulokole bunyuma nnyo ng'oba bw'oti obujulizi nti ntambudde ne Mukama okumala ebbanga bwe liti. Obwo bwe bulokole origino. Bw'omala okumuwa obulamu n'akufuula kitonde kijja otambula naye oluŋŋamizibwa omwoyo yeetaaga omukulyetingira mu room every now and then. Omwoyo yeetaaga omukulyetingira room weetaaga okuteekawo ekifo mu bulamu bwo omwoyo mwana afugira. So bwe tuba tusaba tusiiba tetuba nga ababuliddwa ebyokulya eryo eddaala abasinga obungi twaliyitako naye tubirekawo nga weebiri nga tubiraba ne tugamba katunoonye Mukama nga bw'akyayinzika okulabika. So tugenda kuddamu nga 2 eno wiki tugenda givuga tugituuse ku Sunday. Ku Sunday lwe tunaaba ne Sunday service yaffe esoose ku Kanani. Enkeera ku Monday nga 2 November tuyingire ekisibo kya nnaku 14 nga twagala season yeno Mukama agituwe. Twagala breakthrough Katonda wonyeze ddala ensi yaffe. Twagala emirembe mu ggwanga erimu ebyobufuzi ebyenkanawo. Ensi yonna erimu ebyobufuzi, ensi yonna erimu ebyobufuzi. Amerika tunayogerawa amawanga gatuliraanye Tanzania buli wolowoozaako bali mu kwetegekera kulonda. So twetaaga Uganda ebere n'okulonda okulungi okwemirembe. Tukirangiridde ku Kanani era tugenda kinyweza. Tewaliiwo room ya politics ku Canaan land whatsoever. Era tusabye abajja kyandibadde kirungi n'ofuna mask eri government gye yagaba eriko GOU oba n'ofuna mask gye weegulidde oba buno obulala obwa bulu obwo batunda buli recommended naye n'otoleeta mask eya political affiliation tojjira mu ngoye za politics tojja na mask
ngerabika nti ya byabufuzi tetwagala politics ku Canaanland n'akamu n'akatono wabula ate tugenda kusabira politics ku Canaanland gwe yesimbyewo kitukugobye gwalina omwana wa birimu gwe wenyini mukyala wo ya birimu gwe wenyini ya birimu tosuubira nti wagenda kubayo okukubira engalongoze wagenda kubayo okuwa akazindaalo jangu ku ttaka eryettukuvu ngoze kwogera na Katonda goberera emitendera nga bwe giteekeddwawo tobaako kyobuuka kubanga wandibanga oliho na leboba oli minisita oba oli ani twebaza Mukama nti kumpi abakulu bonna balinnyeko ku ttaka lya Kanani okuva ku president era naye twamutuuza mu tenti tiyatuula eno waggulu tiyatuula ku kituuti kubanga tiyali musumba so buli muntu tuulaawo mulage Katonda ensonga zo yogera naye omutima gwe kye gugamba twebaza Mukama nti mu ggwanga lino nga bwe tugambye nga tugenda mu break nti Zabuli 3:12 ega nti liweereddwa omukisa eggwanga erina Mukama okuba Katonda waalyo abantu beyeerondera abantu ab'obusika bwe eggwanga lino bangi abali mu politics nga baagalira ddala Katonda nga bamwagala ebiri serious ng'ewaka esaala yawambawo nga waliwo prayer altar ewaka nga waliwo prayer altar so ffe tukkiriza nti obukulu buva eri Katonda tukkiriza nti obuyinza obugaba obukulu buva eri Katonda kubanga ne Bible kyetugamba Psalms 75 Zabuli ya 75 olunyiriri olw'omukaaga n'olw'omusanvu Psalms 75 verse 6-7 egamba bweti Psalms 75 verse 6-7 For exaltation comes neither from the east nor from the west nor from the south, but God is the judge. But God is the judge. He puts down one and exalts another. So abamu mugenda kufuna promotions okuva kutake tukuvu. Mugenda kuona okunyomebwa n'okujeregebwa okuva kutake tukuvu. Katonda agenda kubawa promotion. God is going to exalt you. Mockers are going to be ashamed. Ababajerega abatabalaba wababalengeza bagenda okuswazibwa. So bobanga ddala oyina kyoyagala tebakulimba Bible ekugambye nti kubanga okugulumizibwa tekuva buvanjuba newankubadde ebugwanjuba newankubadde obukiika obwaddyo. Zabuli 75 olunyiri olw'omukaaga. Then olunyiri olw'omusanvu ne lugamba bwe luti Katonda ye mulamuzi. Abantu bangi abalina okwemulugunya abalala bababbira mu bumyufu abalala n'okuyita mu mukamyufu tekitegeeza nti waayitiddemu ddala. Katonda yagenda okusalawo final destination. Mulekyo tuba advisinga mwenna abaagala okukulembera ensi si mwe mwagitonda. Katonda ye nannyini nsi. Abaagala okulembera obuyinza mu busabire ddala ewa Katonda. Ate bw'oba onoosaba obuyinza ewa Katonda mwagale ogenda kumwagala otya? Noonya Katonda by'ayagala by'oba oyagala. Noonya Katonda by'akyawa obikyawe. Ekitiibwa ajja kukikuwa. Zabuli ey'ensanvu olunyiri olw'omukaaga n'olw'omusanvu lukolera buli muntu yenna ayagala okuva waali okutuuka okudde waddako. Tokozesa nguzi, tobaako ngeri ndala gy'okitetenkanyaamu, kisabe eri Katonda. Oyagala kugulumizibwa, Bible egambye bweti Zabuli 75 olw'omukaaga n'olw'omusanvu. Kubanga okugulumizibwa tekuva buvanjuba newankubadde ebugwanjuba newankubadde obukiiko obwaddyo. Mujja kunsonyiwa njogera nnyo ebintu nga byebyo byennyini ebituufu. Munnabyabufuzi omu yagamba nti ewaabwe yafugayo
ye road blocker yayo bwaba takuguliddewo toyinza kuyitawo akamyufu kagenda okugwa nga gyabadde agamba nti yafugayo bamukubye. So ne bw'oba oyogera weegendereze oleme okwogera nga gwe nannyini nsi. So yali sure diiru nti ateekwa buteekwa kuyitamu kubanga eri yafugayo. She's the roadblock of the area, but that was a lie. Promotion comes neither from the south, the west, or the north, or anywhere else, but from God above. He's the judge. He puts down one and exalts another. Zaburi 24 tuli mu Zaburi moka. Zaburi 24 olusoka Psalms 24 verse 1. Psalms 24 verse 1. Psalms 24 verse 1 egamba bweti. Zaburi 24 olunyiriri olusoka. It says, the earth is the Lord's and all its fullness, the world and those who dwell therein. Zaburi 24 olusoka lugamba nti ensi ya Mukama n'okujjula kwayo. Ensi zonna oba nsi ki gwali mu America ali Canada ali Bulaaya ali mawanga gonna ng'oyagala okubeera established mu nsi eyo oyagalayo obutuuzi oba oyagalayo ki kyonna eyo ensi ya Mukama. Kisabe Mukama kinaagenda okutuuka mu bali abateeka okuwa stamp nga nannyini nsi yakuwadde dda bw'aba akuwadde teri agaana. Ensi ya Mukama n'okujjula kwayo. Ensi zonna baakakuterawo wakatiro ganti ndooza bagambyeko Uganda. Ensi zonna n'abo abazituulamu oba bali mu kkala ki oba bali mu kkala ki ba Mukama. Fukamira ng'osabe Katonda akuwe bakasitoma. Fukamira ng'osabe Katonda akuwe emitima gy'abantu. Fukamira osabe Katonda yaba akuwa obukulembeze. Mpulira enjogera nnyingi eziga nti obuyinza buli mu bantu. Obuyinza buli eri Katonda. Abamawulire ga Soroti TV bandi bubi ate ne Soroti FM nayo omwana wa Steven omu alabika nga akonkona ayagala kutandika program lindirira. Emisingi gy'olwaliro tugigenda kusuka waawo. I salute you. Mbagala nnyo musigale ku Soroti Media tusinkane nkya ku Kanani nga tweyongera kukola bulungi mu linnya lya Mukama Feeso. Kulwa Katonda n'ensi yange temuvaawo.